ho kakati labo musajja nga mufumbiro amaido nagataika kata ateli eri wakoje chimu echali munup sitani ya chimanyi NUP temuli mukazi mukazi ngongoli rudajo chirabira kadi ya NUP yalike bigi yaliko ne bigendera ku teri mukazi mukadali munupu wa msangawo ku kadi ya NUP ngabayimba lwa wanchekecha bamuchekecha ngabi nyebwa solo me bamuchekecha ngabi adisime bayimbi abadongo echali muluyimba lwa wanchekecha munupu kakati fetumala kubuza lwaki munupu temuli mukazi mukadde ii mwebali hapa baliwa leta yu mkazo mkade kansala munupu uya gara miaka angemi haa baliwa wama munupu mwini mkazo mkade mwini mkazo deputy president yani mchalo yowe nguru yani mkade linya siri manji burungi mwichi mkade ee mkade haa na ulu ina luina uerocha niluleka waka sigadeo ne NUP esinga muba walaba to bayimba nga wanche kecha anti era chibina cha mbubuka wanche kecha ngebi nyebwa solo me wanche kecha ngebi nyebwa nani mba kuzikira koko jachimbo wa mwiko jachimbo ye makani kawa batule namu gwaleo genze ywa kwa jachimbo wa anze mmanyi nti muganda wange jachimbo wa inobu senge buburi yebikumi yebi nebuli kasera bube anti ye edagala aligabira u okubira wechi sumulu tewe kwa sabira na kubuli nema yinti hama senja wali wama senja wa ina senti na amanyi wanu eh ngani kati habana habasini ya 4 na haba 6 bakula hababayori jibasa lebi kere ne mesi bazikula wa musenero miaka na miaka kati ya zigaba ni mubeche titalimu mugaga muzibu kati kwa jachimbo amba ukuzika wow omukadde we yamukuza ateko ojja chimbwa era nabaga nti banne mwagala ennyo abagagga abantu bano tebagala bagagga ndi Yesu yagamba omugagga nti genda otunde ebibyo teyadda naga nti omugagga okuyingira mu njeyuza kiringa eŋŋamira okuyingira mu mwa gw'empiso abantu ne batya obugagga omugagga genda obitunde yali abifunye mu lubaale Yesu yabimugamba lubaale wa mutte abasajja abagagga nabagamba mwagale nnyo abagagga balinga luzi lwa kyalo tebalugala weyinza okubanga mirundi somumanyi naye n'ogenda wamukunja n'akubuuza nti ovaawo nti kalagala awo nti nga muba mirundi awo ayinza okusuza olw'erinnya lyange abagagga abo bemutunuulira be bakola ki akukuba enfuufu n'ogenda ng'omuvuma naye ate emmotoka yiyenyigama yinjagaali kubyeggwa atayambala ngatto ye mugagga wamugaso nnyo.